come back to my YouTube channel. Muli mtialero mkwano. Bana yesu vlog lambu longi. Kaya kati katuma wa mwezi. You can see. Dimbera nungi. Eranga olwalero abachala. Ndese video enungi. Aba singa jombade mumboza nga mumboza singa. Batugamba nyo kusika. Abasajja bagala nfuli. Abasajja chila. Abasajja chili. Yenu wachi tubisika. Yewi ambachi. Ye chichi. Ngamuyomba nyo mumbuza senga tubulire wetuba tusese mfuli tufuna muchi okitegeera mumbuza kibuzo ekyo for a long time now era ngena kubeera nga mbawa emigaso gy'enfuli lwaki nkulemerako gwe ng'omukazi obeere nga emmanayo ebeera erimu enfuli enfuli ezo mukwano za mugaso nnyo era ngenda kubeera nga nkuwa emigaso gyagyo mu video ya leero sobeera ng'oli mpya mukwano nkusaba obeere nga osubscribing ate kakakade in that whenever I upload a new video obeera tomisenga out obeera nga tosubwa ka video kange nekira ate kakakade uliwoteka kakade ka video kenteka ho yo babera bajja kuwa ka notification tikasuma atade video weti oshitegera mkwani so emigaso gy'enfuli lwaki nkugamba nti osike enfuli bannanga omukazi ayina emmana erimu enfuli aba buguma gwe yewebera nga talimu nfuli ngeri awo etyofa nga yonayonayonayo teyina ddinisa na luggi emmana erimu enfuli emmana ebeera nga erimu eddinisa n'oluggi okitegeera mukwano eba erina byombi so sika enfuli zo enfuli ozisikasika ez'engalo essatu ziranga ebigaaga ezo enfuli ziba ziwoomesa emmana emmana yo tegenda kuwooma tojja kompitinga na muntu alina nfuli nga gweyo teriimu nfuli emmana erimu enfuli eba ebuguma lwaki gamba nti eba ebuguma nti eyina engeri gy'ebikka ebbugumu lyonna n'erikuumira mu ki munda okitegeera mukwano buli ebbugumu lwerikuumira munda omusajja agenda okuyingira bw'ati ng'olwedde eri munda wakola ki nga wabuguma okitegeera mukwano omusajja anyumirwa nnyo emmana erimu enfuli kubanga tamala gajeggala ati asooka kunkona mumanyi okunkona emmana mumanyi ogikonkona mukwano emmana erimu enfuli eba ebuguma bulungi nti omusajja w'anajja okubeera nga agizina tagenda nakuyingira fa agenda kola ati agenda sooka agikonkone agikonkona enfuli emu eddeene eti endala gweno side zigweri n'eri kati omwana agenda okubeera ng'ayingira ayingiza omukira bulungi nga munda yonna wakola biki waseberera wakitegeera mukwano emmana erimu enfuli eba erina erizzi okitegeera mbuuza lwaki nti buli lwebeera ng'eggaddewo n'ekuuma ebbugumu munda ebbugumu eryo lizaala amazzi oba ofunako ka pulaasi okitegeera mukwano nti omusajja jagenda okuteekayo omukira gwe ng'owedde olina amazzi agaseerera enfuli ziyambako omukazi okubeera ng'alina amazzi olwo oluzzi oluseerera olwo luseereza omukira omukyane guyingira bulungi nnyo nga munno anyumirwa bunyumizi naye webeera ng'eyo talina nfuli ebyo byonna oli abirina oba tolina womukwatirako musike enfuli sika enfuli ez'engalo essatu okitegeera mukwano omusajja aleme kujja ng'ayingira buyingizi ogenda kuba mukalu tewali ayagala mukazi mukalu mbabuulira buli musajja ayagala mukyala we abe n'enfuli ng'alina amazzi ng'abuguma nga buli kimu kiri tayaali wansi eyo okitegeera mukwano musike enfuli bana enfuli kintu kikulu enfuli bw'otazisika eyi egenda kubeera eri awo otyofa teriiko ddinisa teriiko luggi womanyi munno okubeera nga zze n'asooka n'asikaasikako ku bifuli ebyo n'asika n'abisikako n'abiweeweetako ekyo kyokka kigituubya nti omusajja buli lwakaata ku nfuli ezo bw'ati zimuleeta obwagazi naawe zikwongera obwagazi bwazikwatako bwakoona ku ki ku musino bwakwata ku nfuli bwakwata ku musino ekyo bwakikolera eddakiika zenga bbiri ogenda kutoba oyinza n'okusammula
okitegeera mukwano omwana muno agenda okubeera ngaakonko ne mmanage mmane etobye okitegeera ng'ekola saawundi okitegeera mukwano ekyo kyokkakyokkakyokka kimuyimisa ate enfuli ezo nazo ziyimisa omukyala muno buli lwazikwatako bw'ati buli lwazisako omukira ngaakonkona ati kikwongera okuyima kyongera obwagazi munagenda okubeera ng'ayingira nga munda ewagguma nga waliyo ku mazzi gwe webeera ng'eyo teyina nfuli mukwano ogenda kwesanga nti gwe oba mukalu eva lwaki empewo eba ekuyitamu naye oli waba nga yasika enfuli ze bulungi mukwano empewo teyinawo egenda kujja yingire na bunyaye kubanga wali ewe wakola ki waggala onfuna mukwano enfuli zinyonyogera omukira obadde okimanyi nti omusajja buli lwateekayo omukira ng'enfuli zaaniriza ziri wano na wano buli lwateekayo ziba ziyita kuli nga zimunyonyogera ziba zikola gwa kumunyonyogera omusajjawo ne wabeera ng'amala mangu buli lwabeerango enfuli zimuweeweeta nga zimunyonyogera kigenda kwongera omuyimisa omukira guwage munne yandipozinidde eddakiika ebbiri ayongereko waakiri atwale paka eddakiika ze nga mukaaga oba kkumi lwaki nti enfuli ziri wali nazo zikola ki zikola omulimu enfuli ezo kikulu nnyo mukazannyo omwana buli lwateekayo omukira ng'enfuli ziri kungulu kuli ziyitako bwe zigwaniriza bwe ziwaga bwe zikuba emirere agenda kweyongera okubeera ng'akola ki ng'ayima okitegeera mukwano ekirala emmana erimu enfuli enyuma okutunulako buli lwogiteekawo bwoti omwana n'asooka n'agitunulako mukwano n'agitunulako ng'enfuli eziraba ziyiseemu abaasika ne ziyitamu oye okitegeera mukwano naye nabagamba temusika ate biwanvu nnyo biwanvu ennyo buli lwe bifuluma ate binyoguga okitegedde ekyo buli lwonsika n'osika nnyo ne zinyogogga ne ziyitamu ziba zirimu olunyogoga lunyogoga ate nga tetulwetaaga so tosika biwanvu nnyo sika ezaamusaamu ezimala okitegeera olugalo ne bwolukomya wano zimala okitegeera mukwano wano mu kiseera ekyokubiri ziboke okitegeera tosika biwanvu nnyo sika bimpimpiko naye nga just obira nti bimala ddala ng'osikisisa engalo essatu okitegeera ddiya abasinga mumbuuza senga nsikisiza ddagala ki mutugambo sika enfuli tusikisiza ddagala ki gwali eyo nga tosikangako mukwano kyenjagala osooka ofune oba ngaoli Kampala ngaoli Uganda oba ngaoli Uganda funa ekitengotengo mukitya naye ekitengotengo kikola mumbuuza nnyo senga ddagala ki ensikisa mu wiiki emu nembeera nga nninawo entengotengo zikola ze zisinga okukola ziruma mu ddakiika tezigenda kuluma like lubeerera for long time no ogenda kubisika bizimbemuko naye gye bikoma okuzimba gye bikoma okuwanvuya nti bigendagenda okutowola okukabikinga enfuli zeeyongedde okitegeera ekirala ekiyamba okubeera ng'ofuna enfuli wobeera ng'oli mukyala mufumbo making assure nti omwami wo omuwaako buli lunaku omusajja buli lwakusuza bulinaku ola affection eyo ebeerawo nga mwezina eyongera ku nfuli era ojja kwesanga nti omukazi waaba mufumbo ne wabeera ng'enfuli ze tazisika buli kadde tezigenda kendeera kubanga omusajja buli wabeera ng'amuwaakawoozaako buli lunaku enfuli ze zigenda kukola ki zigenda kuwanvuwa enfuli eri emmana erimu enfuli enyuma okutunulako eyimya omusajja kasita ogiteekawo ti muno n'agitunulako ng'ebifuli biri eri mukwano agenda kunyumirwa agenda kuyima afune obwagazi awulire emirembe awulire nga bukimu kitedde kuba emmana eyo ebatereeza ebakkakkanya naswa mbagamba nnyo omwami womuwa emmana wobanga osobola gimuwa buli lunaku gimuwe okitegeera mukwano kubanga ekyo kyabwe bakikyabatonderwa nga kyabwe gwoba omumayaki muwe muwanzine tomuma okitegeera mukwano emmana eyo ebakkakkanye baleeta emirembe muno muleke ayingira emmana ng'ebuguma buli eyo lwebeera nga yaggula bweti omusajja temusikiriza
atoja funa no obulumi mwala lumizibwa ennyo mukaboozi lwaki olumizibwa mukaboozi kubanga eyo teyina bijingi teyina biziiza omusajja agenda kuyingira ati buyingizi kubanga eyo batimbise batetobye tebuguma kwegamba obonyogoga tonyuma kuzina omusajja ngoye ng'omukyala wo talina nfuli muziremu kofu wano wiiki ajja kuzisika omugambe mukwano oba oyagala nguku oba oyagala nguku eggale sooka ozisike enfuli za mugaso za mugaso okitegeera mukwano mutegedde lwaki mulina okusika enfuli oba obuguma oba n'erizzi zinyongera omusajja zimwongera obwagazi omusajja amale amangu zimuyambako okubeera akola kingawangala mukaboozi nfuna zikuweesa obuyinja ezenfuli azirina aba ayinza okubbako omusajja mukwano emmana erimu enfuli enyuma okuzina kuba tekalira kalira eba tebanga kinyira mwomba mwina kyemwizeemu nsiima nnyo mbasaba mufollowinge ku Facebook at Maya Official, Instagram at Kasuma 69 small letters, okay, ku YouTube at Kasuma, that's it. Okitegeera mukwano mbeere nga bwe nteeka bu vidiyo bambi nkola ki nga mubulava okitegeera mukwano gwange nja kubeera nga mbalaba mukana bakaddako ba switi mubeere bulungi mbagala nnyo oba olina vidiyo gyoyagala njogereko mukwano gilistinga awo mu comment section ne wotajja mu WhatsApp mu comment section woba ogiteeka ogambe senga eno vidiyo gituddiremu oba senga eno vidiyo gyogereko oba senga kiri oba kiri wanika mu comment section okay nkwagala nnyo andaba bw'oba nga oli mpya nkusaba nga osubscribinga kitegeera mukwano mulikinga musharinge ebintu bigoinge viral nja kukola mutana kaddako mbeere bulungi Mwah. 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 Mwah